Atumutu mpaka kati Abasiyazi bakyalaze amaanyi mu ggwanga erya Uganda tibwabulwa kw'otadde ne Speaker Anita Among eteeka mwe tulikyabatuddemu okuyisa olw'ensonga nti tebaagala ate bannayuganda tegeera nti Abasiyazi bano be babateekamu omusimbi guli oguwererako ddala era nga essaawa zino w'enjogerera bo bannayuganda balinza kintu kimu eteeka lino liteekebweko omukono ate mwetu erira nti mu ggwanga muno temukkirizibwamu Basiyazi era omuntu yenna omusiyazi abajja kuvunaanibwa mu ggwanga erya Uganda naye essaawa zino ate abaana abamu Abasiyazi abali ku TikTok bavuddeyo ne basekerera ate bannayuganda ne bagamba nti mwe muli awo mukyasaagana okusaaga olw'ensonga nti sente ze bateeka mu gavumenti y'omukulu General Yoweri Litabuse Museveni tesobola sente ze bassaamu tezisobola kubakkirizisa bantu bano kusayininga tteeka eryo ate mwatyo ne bagamba nti essaawa zino kyabayambye okubanga ate kyazze mu limelight oba mu media kubanga ate essaawa zino kigenda kulaga amaanyi bano Abasiyazi ge balina naddala enkizo ennyo mu ggwanga erya Uganda mu byobufuzi bya Uganda ate mwatyo mu ggwanga lino erya Uganda kw'otadde n'abakulu abalitwala essaawa zino bo beyongedde okakasa mu bugroupu bwabwe nti ekituufu kiri nti Museveni ne waba akola atya tasobola sayininga tteeka eryo era ajja diyise manju babeeko bye bavulunga kukakana nga tebaliisizza naye ng'ate bataddewo embeera nti babigaanye naye ng'etteeka eryo tebaliisizza ate ne Speaker essaawa zino mu kwebuzabuza nti akyeyalinga kino agezaako funa zino reports eza finance na biki ebyonna byakwebuzabuza kubanga naye akimanyi singa kubadde kujjako muntu azze amusumbu twamulaba we yakunga abantu parliamenti yonna almost nejjula omulungi ogwasooka ngagezaako okugoba zaake okumuggyamu obwesige twamulaba engeri gye yakunga mu parliamenti almost yonna nejjula ngagezaako ate mwatu okugoba omukyala namuganza so byonna bizze bibaawo kati ku kyebisiyaga kyoyinza okugamba bayinza omulema okukunga oba just waliwo ensonga eziganye oba ezeetoloddewo tuwe nawe ndowooza yo wanaku Progen Media.